Libade sanyo kuteneko lya Busoga University nga bayize basoba mu 10 batikirwa degree ne diploma masomo ag'enjawulo. Bw'abadde atikkira omulabirizi wa Busoga era nga ye Chancellor w'ettendekero lino, The Right Reverend Paul Samson Naimanya abakuutidde okwanganga obulungi ebizibu by'ensi Uganda omuli ebyobufuzi, embeera z'abantu n'ebirala nga beeyambisa obukugu bwe bafunye. To address society's grand challenges and make the world a better place. Atakulira ettendekero lya Busoga University Professor Lameck Kibiicho asabye gavumenti okusembeza enkola ey'okuwola ensimbi ne mu matendekero g'obwannannyini zirimu okukoma mu yunivasite za gavumenti zokka. Kati kyandibadde kirungi singa ne private universities baziteekamu. Asabye wabeewo ekikolebwa ne ku bbeeyi y'ebintu eyeekanamye, gy'agambye nti eviiriddeko n'ebiseera by'amasomero okwongera okulinnya. Ebyo n'ebintu ebirala bye tukozesa nabyo biseere ng'amasannyalaze, amazzi. Okufa kutendekero lya basawo erya Kamuli School of Midwifery and Nursing, abasawo abasoba mu 13 batikiddwa. Omukolo gutandise na kitambiro kya mmisa kulembeddwa mu Father Mukwaya John Baptist, ng'ono akubiriza abasawo okwagala ennyo omulimu gwabwe. And working with a lot of dedication while serving humanity. Atakulira ettendekero lino Sister Atimo Regina asabye abatikiddwa okukola emirimu gyabwe nga beesigama ku mateeka nnino n'agafuga abasawo. Our motto states the patient is my profession. Omugenyi omukulu abadde George Mutekanga ng'ono Commissioner w'amatendekero ag'obwannannyini mu Ministry y'ebyenjigiriza ategeezezza ng'omuwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya bwe gukyali waggulu n'asaba abatikiddwa okubaako ne kye bakola. Oluvannyuma abasawo bano bakubye ebirayiro byabwe ne bakwasibwa amabaluwa gaabwe mu ssanyu. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku Lwabukere TV.